Naye sitole y'omwana ono bwe nagira ku NTV yankwasa ennaku ng'omuzadde, nekwe kuvaayo ku Mande najja ne mukyalirako ne mulaba. Ate ekyasinga okunkwasa n'ennaku ng'omwana ono enankabirwa nze walakira. Neebaza abasawo, neebaza bannamawulire abateekayo sitole eno, kubanga abamu baziyitako, naye mwateekayo sitole eno era twagiwulira. Era mutusabire, manyi Amina ajja kuba omukyala ow'amaanyi. Kati omwana ono kyeyetaaga ennyo kwe kulabirirwa, okulaba nti diet ye, abasawo nga bwe tubategeezezza, diet ya Amina, okulaba nti afuna food supplements ezigenda okumuyamba okuddamu okuzimba omubiri, kubanga omubiri gwe munafu nnyo newankubadde nti kati ajjanjabiddwa bulungi. Amannya gange nze Nakalwa Joan, mama wa Nakalulwa Amina. Neyanziza nnyo, neyanzige bazira kisa banyambye, banyambidde ddala, ne neebaza ne mwannyinaze antwala n'omwana wange. Naye yalinga atalina.